Esther Buganza akulye essomero lyazinunula primary school y'omu ku bantu abadduukiriddwa n'ebikozesebwa mu muzannyo gw'omupiira okuva mu Kalungi Foundation n'ekigendererwa eky'okulakkulanya omuzannyo gw'omupiira n'okuzuula ebitone. Essomero lino lisanga mu disitulikiti y'e Luweero mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Bulemeezi era Bamusaayi Muto baweereddwa emijoozi emipiira egy'okuzannyisa engatto z'omupiira okussa n'ebirabo ebirala. Enteekateeka eno ebaddewo buli mwaka beebaza obeerawo okusaba ne bagabira ab'ekyalo. Ku luno bagambye katutunulire essomero, essomero lyaffe tuweereddwa yunifoomu ez'omupiira ez'abaana abalenzi, etuweebwa n'engatto, etuweebwa n'emipiira egisambibwa abaana abalenzi, emipiira ena erambirira. N'abaekyalo ne bagabira bye bagabira, tweyanza tweyanzeege era tuli basanyufu nnyo. Henry Kalungi ng'onawangalia mu ggwanga lya America nga yazannyirako ne ttiimu y'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Cranes agamba kino yakitandikawo n'ekigendererwa eky'okuzzaamu abazannyi amaanyi basobole okuzannyira omupiira ku ddaala ly'ensi yonna. Uganda yonna tulina talent, sitegeera naye talent eyo abaana balaakinga ebintu eby'enjawulo. Kati n'engatto z'omupiira ze tuleeta zisobodde okugabira wano ku ssomero, emijoozi zisobodde okuleesa buntu butini. Naye ate abaana bano bo bamotivatinga ne babeera n'amaanyi okulaba nga nabo baagala okusamba babeereko abantu ab'omugaso. Ebikulwa nga bino biyambako okuzzaamu abazannyi amaanyi, ekintu ekibasobozesa okusigala nga bazannya. Tujja wano tusobole okwogera n'abantu baffe abe ku kyalo, tusobole okusigala nga tukolagana bulungi. Kati ng'olwaleero tusobodde okujja ne tulya wamu ekyemisana, ne tusabako ffenna wamu era ne tumala n'okusaba ne tubeera nga tubagabira ku bintu eby'enjawulo bye tufunye leero. Kubanga abamu beetaaga ebintu ebikozesa eby'enjawulo, ngoye, ngatto, ebintu bwe bityo. Waswa James Segawa, BBS Terefayina. Kale webali nnyo Henry Kalungi okudduukirira abamu.